Kanange. Abasubuzi mukatale ke nakawa basigadde mu kusoberwa oluvannyuma lw'ennabambula omuliro ogutamanyika kwe guvudde okukwata ekitundu katale kano ne gusaanyawo emmaali yaabwe. Fulumye nzigulayo njiwa amazzi ebweru. Kanukuyiwa amazzi ebweru bavuga ababiri nga bagenda bambuugolera babafuukuko waliwo mu luko bw'omu. Kalaba kino ekisiru kyagala tuyira amazzi. Nentyamu ne nzizaayo oluggi. Nesirikiramu katonda endala tubavuuka binyini bazze eno bakomawo ne badda eri emmanju. Okusinziira ku basuubuzi omuliro guno gukutte wakati w'essaawa 10:15 ne 11 ez'okumakya nga busaasaana. Naye nga tetulina ki ngeri gye tukomyamu era tubyebukubibaawo ne tubomola ne tulyoka tufuluma naye ebisinga byonna biyiti. Omuliro gubadde awo gubadde tetulina ngeri gye tusirimamu. Kawe gukwatidde era tetumanyi we gutandikidde aye naffe tugenda okujja ku makya nga akatale kakoze ki kayidde. Ekitundu ekikutte omuliro kye kirimu ezimu ku sitoowa eziserekebwamu ebintu by'abasubuzi nga kw'ossa n'ebyuma ebiseesa ebinyeebwa era ebintu byonna bisaanyeewo. Tukitegeddeko nti ekitundu kino ekikutte omuliro kimu ku ebyo ebibadde bikaanirwa nga kino kye kyaviirako ne ssente bw'akatale kano okutwalibwa eruzira n'asibibwa. Enjega eno yonna eguddewo nga tulina okusoomoozebwa kunene. Obukulembeze bw'obutale bwonna mu Kampala nga 16 bwe kati bukyalina bukulembeze obuli recognized by government. Kakati ekyo nakyo kikusoomoza kw'amaanyi. Singa obukulembeze bubadde nga buli recognized by government nga n'ekitongole kya KCCA kye baawukolayo nga bakwatagana nayo nali biyinza obutabaawo. So nga twakkaanyiza ne minisita ne ED kitukolere mu ofiisi emu tubeere nga tukola ebyaffe eby'abasuubuzi nga nabo bakola ebyaffe ebitekinikwa. Nebi nakuzino ya saundi bela byonna sijemu ya debutu ya deji nejimu. So singa bali tugambiddewo tino mujemu ebintu bya mwe tukapira wati ne batukolede dala bubi nnyonnyonyo. Polisi abazinya moto etuse netandika okuzikiriza omuliro abamu ku baddewo ngo muliro guno gukwata bageza ko kwesa bakite ezirimu amazzi okuzikiriza omuliro wabulanga buterere. Batugizewo amabaati agabaddewo n'ebiyumba biddewo nga bibaddewo kubanga tusobola kubeera ku ki mu kasana. Buno obuyumba buno nze nebaza nnyo Mr. Balmezi yatuyamba yali yatulekedeko wano amabaati. Tuwongere okusaba poliisi era ne tusaba poliisi nti evengayo okuwa lipooti neba nga tusobodde kuvumbula tekitegeeza nti lipooti okujuwa olina kumala kuvumbula kiki ddala ekyatuusewo. Naye okubeera nga tufuna akasirise ku miriro gyonna egibaddewo mu Kampala kya nnaku nnyo. Webeebale mi lipooti bave batutegeeze nti lipooti egaanye. Baali bamunenya okugaana okuteekawo toyireeti era baadde bamubuuza kiki lwaki weesibako okugaana okulemesa wano okuzimawo toyireeti. Nga kyemani yabagamba bannange wano wazibu wali wakati mu katale. Toyi mugizimbe balibali era yali abawadde n'ekifo wali waggulu ne bakubawo n'ekibaati naye ne balemerako ne bagamba baagala wano kati kiki lwaki ati kati wayi pangana yumba ye nyinza okujoola okutuuka wano nga wonna mulomuyereere. Abasuubuzi balumiriza ng'omuliro guno bwe gwekuusa ku ntalo z'obukulembeze mu katale kano ezaaviirako n'okukwatibwa kwa ssentebe waabwe Joseph Mudasi era nga kati aliko alimanda eruzira ku misango gy'okwonoona ebintu mu katale kw'ossa n'okulumya abakozi ba KCCA. Tutegeezeddwa nti bazze bakyetaaga obw'okuteekawo ttooyi n'ebirala. Ttooyi of course abantu bagyetaaga mu kitundu temulimu ttooyi ne kati bo balowooza nti oba yeno engeri y'okubagobaganya mu kitundu kino ate bateekewo ttooyi ate nga bo bagamba nti ttooyi bagyetaaga naye walibaddewo okukkaanya egenda wa such that ebayambe naye ate ereme kukosa bizinesi zaabwe. Anyway bingi ebyogerebwa kubanga baba abasuubuzi balowooza nti omuliro guno gwavudde ku ttima nti waliwo abakikoze. Bano era abaagala akatale kano nako okuzimbibwa ng'obutale obulala bwonna obwa KCCA. Abangubira essimu bagamba woosula ennyumba eyitti era ngenza okuva eri kutuuka wano nga buli kimu kiweddewo. Tegeeza omuliro omupange guno era gosonga embokola gyebambokoleddemu era kati. Kuno ddi oluvuganya gavumenti mu palamenti Joel Ssenyonyi agambye nti wasaanye okuteekebwawo ebizikiriza omuliro mu butale bwonna kyagamba nti kyakuyambako okutaasa ebintu by'abasuubuzi okusaanyizibwawo omuliro. So tulina ekizibu ky'amaanyi mu poliisi nayo of course bagamba nti bajeti yaabwe ntono ebintu byebyogerako neyo mu palamenti katugamba zino ziclassified naki
lwaki tetuziteeka mu kuyamba poliisi okunoonyereza, for example, kwana okunoonyereza kulwawo ne bwe kuba wamiriro oba ki, kubanga tebalina capacity enoonyereza awo tewateekebwawo sente, ne sente mpitirivu aziteeka mu tiyagaasi mu biki ebintu ntu we bityo. Tewali muntu afiiriddemu naye ng'okunoonyereza kutandise kuzuulira ddala guvudde ku ki. Kano Nakibuule yabadde okuladeota TV amasukkulumu.